Nyenda kusaba chali wange mwe nabagale chuka chuka nga mukoyo okunyigirizibwa iyo seriti bahabro tobasoma tano akale seriti amzeze de sanga bisibe nanyini toilet na akabinja kingawe nabaga de brain za monke baina ka mentality tebasobola kuyogerera bano bafuka nga rubali baina bobogenda nokolo bwin nokolo uchambu abe ku bantu katne wo funira chance ku bantu bano benjogedde ko amanga bambi munyambe mbajanja be ende nyo nga Buganda ekyayina amaanyi ng'omuntu yenna omugwaga omutoletolo muumba tuutu wajjira ku mukolo nga babadde bamwetegekedda bama bamwetegekedde dda baabi bamwakyasaana era ku mikolo tebajjanga ne kati bano beetaaya ne bajja ku mikolo gy'okuziika kujja birthday party simanyisi bikoze bitya ne bajja ne batandika okukinnambukira ku bantu so ng'ate bali ku musala gwa gavumenti babegera gavumenti bakola buli kimu ekisoboka kati ŋŋenda basaba kyali bange bonna gye muli wosangida Muhammad Nsereko kapate wonna mujjanjabe kubanga talina kyakya tugamba gwanga tulina ekizibu kimu bw'obanga otema omuti ne gusigalako ekkowe lyonna eriremesa omuti guno okugwa kitegeeza nti olina okulinnya otemewo ekko ettabi eryo omuti guno ogugwe kati gana amatabi ge gamu kugalemeseza yoseri mu gavumenti mu Uganda otulemerako tulina kusooka kutema gana amatabi amato gugaveeko tukole ekirala wobasangira kupate simanyi birthday biki babi mbakoleko mubajjanje bulungi nnyo kubanga balina obulwadde obutategeera obusibe Museveni mu ggwanga so nga ate nabo babakozesa bukozesa nkibaddiramu wosangira ku Muhammad Nsereko kagege wosangira kafuna kagashumba ku mukolo wonna omujjanje bulungi nnyo tebagenda kutudda mutumanyira kubanga bannayuganda tulina ekizibu bawamba muganda odro ne mutwalira motta nga bano bakirimu guno osirika najja ku radio nazimba guno osirika najja ku TV nazimba guno osirika naye nga ate sente zaaliko zaali buzamu omusulo kubazanyira kubasinikira amanyo kati banengeda bagamba atakulikira nayo tomulekera ennyanja ekutomira bana basajja mbasanga obajjanja be bulungi nnyo obazze mu akedi obazze kulumbe obazze ku birthday party obazze mu paka obazze mu wonna omusanga mutu yambe mujjanja abantu batujja kusobola okwejja ka abantu bano the moment boba tuleteta ne tutabaleteta kitegeeza tuba tuwetuddeko ende nnyo nga tukyali ku masomero twasomanga twabanga n'entalo nga waliwo omuntu akwepikira nti onsonga nkukuba ffe kye twakolanga buli lwe twanyukanga ku ssomero nga batutadde twabanga n'amakoona gye twasinkananga eyo ne tusaza olulayini ne tugamba abuuka layini eno yasooka okuba munne entiisa kati olw'okuba nti nze nalina amaanyi mbotoobwa nga ate ngeewulira kasita basaza layini sikulinda nkwambikirawo egye bayita sumagiza eyo sumagiza bw'ogikuba omuntu oba ali w'amaanyi asobola okudduka kati naye ffe bwe basaza layini nga twetuulako ale tunaakola ki kati baganda bange mwenna batalina mirimu abanyigiriziddwa mu Uganda abatwaliddwako ebyammwe ne mutandika okwetuulako bana basajja bakimenti bwe bakola effujjo ne tusirika bagenda tutulako bagenda tufuira bagenda tunyampira na ye kasita baganda basaziza layini olina jja ku mukolo mu mwambike tebagenda kudda bamanyira pressure ku pressure batutta musirisi batwala mataka musirisi bakola buli kimu kibaka kubanga tusirise ne nze system gina kusomera olumala okusaza layini sikulinda kutumukubirawo kubirawo sumagiza todda kati bwe tuteyambisa system eyasumagiza ng'obudde bukyali buno busajja ne bujja ne buva kyagula ne bugenda ne bujja ne butuvuma ne bugenda ne bujja ne butta abantu bafuna ne bubatwala ne bugenda tetugenda kukola kye tulina kukola so kati mbategeeza buli muntu yenali mu nsi ye olukwe ng'alidde obusente obw'ekisiru avuluga enkyukakyuka sumagiza yeetaagisa mubambike ng'obudde bukyali kye twetaaga kumanya mukitegedde bulungi nnyo so nno atakulekera naawe tumulekera ennyanja ekotobya.